Already yiye ebala. Etambula. Mzee mtoke ebale nnyo. Essebo. Banne mwebale abalabi baffe abalungi abali ku Kyeswa Francis TV ku YouTube. Tubebaze eno kadeni yaffe twagala obayo yotera. Mzee msoke. Kadeni ojera yote already. Wali twajja wasooka n'okuwata ekifaananyi ekyasooka nga tukola tutya? Nga wakyafu. Neka kati olunaku lwajjo twakoze eki? Twalongosezaawo ne tukola kye bayita landscaping. Sooka balage ku kimuli kyaffe luli kye twasooka okukwata. Ekimuli kino nakyo mukirabeko. Kale olwamanye ennaku mmekezo zirwakagira nga tukigize kyekimuli. Ennaku mmekanya. Kyakaweze ennaku 4. Bwe twakisimba. Tuli kimeza buno obulala bwolabamu buno obutonotono. Nabwo bwe bumuli bwe bwagala tuve mu ekyo ekimuli kino. Bwe twateeka mukana akagundi akatono. Kati twagala tukole gardening yaffe wano. Ayo lwakuba olunaku tuli saabalambulira engeri gye twatandikamu. Obufuna bucket wezi njagala omuvubuka ali eyo. So muzeyi musoke so tono. Ofuna bino bucket ebikwetolodde wansi. Osobola kiyitako n'okironda ku kkubo. Kitegeera. Nojja n'ogamba kati omala okiwumulamu wano ebituli. Nga bino byenkoze. Twagala tuwumulemu ebituli. Lero ndese bucket 3. Essebo. Muzeyi musoke ozirabye? Nzirabye. Tuzirese bucket 3. Kati twagala tutandike from the scratch. Naye nga tunasimba kimuli osooka n'oteekamu amayinja wansi mu zino ebbaketi kyengenda otandika okukola. Naye nga muzeyi musoke ekyeyo kikututte kitya? Ekyeyo tekintutte bubi. Kuba kunoonya majja. Nakugumiikiriza. Bwe kiri. Tewaba buzibu bwonna. Ne bagamba n'obunyikivu awali ebinyiga. Kuba bino byonna bitunyiga naye at least tunoonya content. Twasoma bayiga okuzaaza ebimuli. Oba osimba ebimuli. Ne tuyiga we bakola garden. Kati saawa zino ndi kujja zange zino zonna. Olaba nga nsobola okwenogera ku nsimbi kuba bino ebintu bya bulijjo zonna bucket zizo mulaba nalonze ennungi. Kati mugenda okujjera ne mugamba bannaye abaana bali asama. Essebo. Anoonya majja baba ganoonya batya sewe watu tuzinoonya mugana wange. Naye kyonna ekyatuyamba ne tutambula. Sifuna amagezi era katwafuna amagezi. Okimanyi nti bino twabiyitangako wali ku golf course. Ebimuli weebiri ne musajja yanjigiriza buyigiza n'agamba osobola onnoga ekimuli kimu ekikuzaalira ebimuli 10 gwe n'obeera ng'onoonya ssente. Osiimye muzeyi musoke. Kakati bucket zino twafunye bucket zino nkadde. Tegeera. Bucket nkadde tugenda yooleramu ettaka lyaffe. Sigamente musobola kugenda mugule. Sobola okubeerako ne mu distance wali nga ojonkwatira. Naye watoje nga otambuza kamera. Kuba abatuuze batwagala tubalage. Naddala abaana abavubuka mugana wange. Obeereyo n'ogamba naye Kyeswa nnyimye emitwalo 10 emitwalo 2 3 nga naye byenkolo osobola okubikola. Kitegeera is a matter of bintu biteeka mu nkola na gazi ya bwongo obwo. Kutunuulira nnyumba mmeka ez'abagagga mu city ezitalina bimuli. Mpitirivu. Ezirina ebimuli. Ate ng'era babigula. Okitegeera. Compound n'ogisimba. Yonna namba n'ofuna ssente omulundi gumu. Era ofuna ssente omulundi gumu bannange. Naye kaakati kyonna kyekiri. Tulina osooka okukola ki? Oteekawo omwana amayinja. Okukitegeka. Twetegeka mwana weteekerateekera. Nokitegeka. Wano gyawo ekimuli kino kimu kyengenda okukola wano kiri wali. Nkitunda landi 10. Landi 10 zirimu ssente za Uganda emitwalo 25. Kati kuteebereza bino ebaketi by'ennonze obulonzi. Buli baketi egenda kunkolera emitwalo 25 ssente mmeka muganda wange. Olunaku zino baketi ziri 3. Emitwalo 75. Emitwalo 75. Naye nga ebintu by'ogira olonze bulonzi ekimuli kyennina nakimenya ku nnyumba ya muntu. Ne nsooka okubalaga nti njagala nkibamereze. Mulyoke muyige. Ekira tukola ne gardening zibannaye bonna abayitolodde awo wenna obeera Uganda tukola gardening entuufu. Twagala tusooke tubatandikirawo ku eno. Musooke mulabe engeri ekintu ekitambulamu. Omuvubuka yenna ali eyo ng'oleze bulezi engalo. Ebintu osobola okubikola just wano noonyirizamu bunyiriza kalimuko. N'okayooyoota. Ng'obitandikidde mu magoba. Wano tutandikira mu magoba already. Bucket zino sizimaze muzeyi musoke. Ozimaze. Twasoosa ziteekamu ki? Mayinja, ebituli. Kitegeera. Ebituli ekibituteesaamu wansi. Nga twagala amazzi gaffe gabeere nga gasobola okwetululawo wansi. Kitegeera ekimuli kisobole oba omuti bisobola okussa. Munatusonyiwa mwana bonna betuyingirira mu bizinesi zaabwe. Nekibinoza okusa abaana baffe abavubuka. Nga tugenda liyoola ku ttaka lyaffe lino lyennyini. We tukolera ka gardening kaffe kano.
Nenga company ki etademo sente bagita Francisco Gardens. Francisco Gardens. FLORIST. Sangwano Soweto Johannesburg. Mzee muso. Atanta automa transokola kyo. Yole takali nyinyi. Ali simye takali yafe. Takajimu. Omaludiola. Oteka mu bucket. Oh no, omaludiola ngoteka mu bucket. Ngenda kikulagira paka kitunakitundira mugana wange ekimuli kino kye tukoze wa project eno. Kulage nti mu myezi ng'ebiri ngenda bantandise okwenogera ku nsimbi. Tegeera. Yenga muzeyi musoke. Bulaye tutotya okutwaliza awamu abavubuka abali e Bulaaya bagamba kina abali ku butaka e Uganda. Abavubuka abali e Bulaaya mbagamba kimu kya kuyiiya. Ate babayiyiza nembasaba obutegomba nnyo Bulaaya ng'abasinga bwe bakikola. Kuba oba wajjayo buzi nga si gye bakuzaala n'obeera nga si gye wakulira era ate bw'ojjayo n'oyagalayo aye obukadde bwe obuteekeyo kiba kibi. Olina okujjukira ennyo ewammwe gye wava ensi era n'okuddayo okulaakulanya ensi yo. Teri kintu kinneewuunyisa muzeeyi muso. Magezi nga gano oba ogafunye olina gatwala mu nsi yo wabula ate si galeka wano we gali amangi. Ekyo mbagamba bokka abavubuka abali e Bulaaya. Gamba n'abali ku kyeyo mugana wange sente z'ofuna okozesa passport otambule okujja eno kapito mulamba ffe fayini twatomera siga nti twatomera kyokyebaza Katonda nti yampandako eddusu abamu ku famire yaffe nange nentambulamuko neŋŋamba kantambule munaye Katonda mwebaza lwansonga emu nti mukutambula kwange siviiriddemu awo wadde ki nfunyemu amagezi nga bayiga okukola ekimuli. Nfunyemu amagezi ate ng'era okyagafuna. Nfunyemu amagezi naye bwe yenna yeetaaga omukolera compound ojja kukuba ku ssimu emmanga awo gye tugenda oteekako awo wansi etujja batukolera bulungi compound yenyirire jasi kyetwagala okulaga omuvubuka yenna asobola okwetandikirawo akalimu ate n'ateekawasa gavumenti etwetwika. Atekwasa gavumenti nemuyambako nemuwaayo akasigo. Tulina akasigo osobola okukafuna. Bagambye waliwo omuvubuka tasobola kufuna mutwalo gumu ogw'e Uganda. Ate wali bino ebitunze ennonze birondi muzeeyi musoke baketi weziraba zidduga. Justin nyakiraga muvubuka ali eyo muvubuka munnange tosobola okulonda ekintu kyonna kiba kya mugaso. Ire takabugagga kati nze ndi wano mpakinga ttaka lyange otandika okwenogera ensimbi ate ng'ovuba ekintu ekirala era amaani neeranga bizinesi yonna nefajjiranga nagikola nenyirira kuginyiriza nakutandika obuzibu bwonna bwakutandika wewali obuzibu naye nga pita ziba mu kutandika muzeeyi musoke mu kutandika ogenda okusanga abagenda okuŋoola abagenda okugamba totegeera abagenda okukumalamu amaanyi naye gwe kyoba olina okukola teri muntu agenda kugulira mmere leero n'enkya naluli otegeera ate oli muvubuka naye laga nti okola ki wekolera yensonga lwaki navuddeyo neŋŋamba olaba bavubuka bannange naddala betukuze nabo ekibuyi ndi South Africa tukwasaganya emirimu egy'enjawulo naye nga ne muno gwe ngutwalidde okitegeera kozi kintu kya bulijjo kino abavubuka b'okuze nabo ekibuli obakubira mulanga ki abavubuka b'okuze nabo ekibuli jasiyemba kubira omulanga kutanyuma mulimu naggaziya bwongo kitegeera wagina emirimu gyonna kagube guno gwennyini gwendiko ono waliwo abazungu bangi abagukola kitegeera abazungu bangi abagukola sigwa ababulaaka bokka sigwa ababulaaka bokka jasi omuzungu kyatusingako kiri eki omulimu gwe aguteeka mu buwandiike kitegeera n'aguyigiriza omwana kati nze emanga ntambuddemu gubeera nga muyonjo n'oggulanga kati muteeberezaamu kano akalimu kange engeri gyenkalangalangamu bwe nti enkanyiriza bwe nti basigenda kandi kanoga ssente kuba ettaka lirino lyabwerere lisanze wano wennyininyini wenjiza okukola ki okukolera ate bino bintu bya bulijjo
kati nze nkusiigidde ekifaananyi negamba ogenda kunsanga wali mulina ettaka lyennyininyini nga nzigyemu ssente zange emitwalo 75 egye Uganda oba 3,000 eze Uganda naye mu bintu byennonze byennonze obulonzi kati bwe tolaba nti ebbaketi nzijjuza manyiwa wange mwali namutaddemu jjo jjo nabadde wano nga nkola landscaping kati gadeni y'omugagga wange bwe naamalira ewiikisi bbiri nja kuba njitadde nja kuba era njitadde akali muzeeyi Musoke tetugenda okuzzaako amazzi gaffe nageerabiddeyo wali tambula mpola mpola nga nkwata nti maa amazzi gange wano ku taapu gagano nagatadde newano nfukirire mu muddo bwawe ekiriwo kyonna kyonna kuba kunoonya ssente okuba okulaba nga kano akacupa toyiwamu buyi oteekamu amazzi nga gawotalinga ekkaani jasi kino kiseeka nkikozesa mami ali wa muganda wange yenna ng'oyandiyagadde okwenogera ssente mu kusimba emiti n'okusimba ebimuli jasi bintu bya bulijjo bino ekicupa kiri kino bakisaze busaze jasi saagala kulaga lebo yakyo kuba engeri gye nina gundi tuli ku YouTube ate ina copyright saagala kukola ki saagala laga lebo y'abantu kuba tebannasasula naye nga bonna baagala bakolera gardens oli landscaping otunda pots z'ebimuli byonna tubikola wano e Uganda tubikolera South Africa wona bw'obyagala kitegeera naye nga kyenkusaba subscribe to my YouTube channel bagiyita Kyeswa Francis gamba ne munno just tweyigiriza okukola ki okufuna ssente ku bintu ebitwetoolodde kitegeera muleme kulinda ate bunaku tukomplainingire gavumenti etuyambe kikiri kimuli kimu muzeeyi Musoke kibaddiremu kikyo kimu kyennaleeta nakinogana bwonna naye njala tukizaazemu ebimuli ebiwera 10 kino zaala kitegeera kimuli kimu kikyo just nkuwadde ekizampo nkuwadde ekikolo n'eddagala na buno bye tuzaazizza nabyo weebiri Musoke kyenva nkwagala naye nga amannya bagabagambya ali abakolera bino ebintu nawagambye amanya ye Kyeswa Francis omwana waabwe owawa ow'ekibuli ekyaddondo ogimanye muganda wange nga bikolera South Africa tuli eno Muzanzi faso ati kyaka bagenda kudeeba nsekere bagambe nti ono omusajja yaviirako e Bulaya sivangako ssebo kugambye sente meka zengenda okukola wano sente 75,000 ku bibaketi byenkoze ntya baketi byolonze ennonze obulonzi naye ku ttaka lyenkoze eki byosanze mu kifo kyalyo ate ngenda dditwala wali tuli mu operation mindset change ekitegeera tulina okuggula obwongo tugaziye kibayita obwongo baganda bange era n'okuddaawo omwana gamba nti gavumenti etuyambye nga ate nawe teweeyambye gwe kennyini gavumenti oyagala ekuyamba etya nga ate nawe teweeyambye olina okweyambako olina okweyamba gikwasizeeko then n'ogibuulira engeri gyenekuyambamu tegeera kakati leero episode yaffe gye tugenda okukola twagala tukome wano tukulage enkyalo etugenda osimbamu okumenyako wali kapulanti kaffe toba twandi kikoledde ddala omulundi gomwe tukamenyako mutugibalaganga nga tutandika process y'akadomola ako oli waddembe twandikabalaga abayiga nabo bayige kwegamba nti ekimuli tuba tutandise okikola ki kisimba twasuzeo mukulu chairman wasuzeo chairman yoli chairman muzeeyi Musoke kana akamuli kenyini kuokuula wakuba akamuli kaffe kanakula bulungi ate tanso kamenya naye kyonna kyekiri tulina olaga bannayuganda bannaffe tukola ki ebintu bisoboka buno obumuli bw'endese naye bugenda kukola ebimuli 3 tugenda buzaazamu ojja buzi wano n'omakinga sure nti kwotakula